Madam Siza ko tuli ku lifestyle mwe bali nyo kwanga mubera yo olunaku lweggulo omukyala avunazibwa ku nsoma y'abaana ddala bali ku lower levels primary omukyala Rosemary Senide minister ali mu education Rosemary Senide abazadde bangi baali bamubuuza era nga basobeddwa nti mwana nsaba P7 bagenda kutula makati g'omwaka okujja nga mugwokutaano bwe bamala okutuula mwe abasigadde abana abaana bafa basigadde mu lower classes eza wansi bo bagenda kuyita batya kuba tebasomye banadda mu bibiina mwe babadde banatandikira ku ki omukyalo ono yavuddeyo n'ageza okubanga explaininga n'annyonnyola gavumenti wa wetuuse ku nsoma abaana gye bagenda okusomamu basobole okubeera promoted to another class kitegeeza nti abaana abadde mu P1 yandibanga enteekateeka eriwo bwe muddeyomu okusoma next year togenda kutandikira mu P1 omwana yandibanga jagenda mu P2 oba okitegeera yagambye nti gavumenti ekisooka kya byonna egenda yezzeemu okufulumya empapula endala mwe bagenda okuteeka notes ezo bagenda obbanga bira ezasooka baazigaba tezaamala ezaalo bagenda kuziga bazimale notes ku kirasi ez'enjawulo ku kitundu kyalo ku kyalo district bakubiriza abazadde mwenna mukwate notes ezo muziyitire mu baana mubenga muguidinga abaana kubanga notes ezo zigenda okusomesebwa okusettinga ebibuuzo ebinaakozesebwa abaana okuyita okugenda mu kirasi ekola ki eddako era nakubiriza abazadde bonna mwongere nnyo okubanga abaana balira ku coaching bino ebintu bya notes bongere okubanga babikwasaganya mugule nnyo amawulire ga buketi agali mu PASS PLE kubanga PASS PLE oyo asobodde okubanga guidinga abaana okubanga basoma oba okitegeera so nagamba nti gobena gy'oli make sure nti omwana waakwe wajja noonya kiyamani w'okukitundu amengeshwa nti akutuusaako waaka gwe bataddemu ezi empapula obutabo bwa gavumenti bwefulumiza kubanga bwegenda okugaidinga ebyensoma bya next year onoobiragajjalira omwana wajja kusemba mu kibiina onooba okiguddeko bwe gutyo omukyalo oyo Rosemary Senide minisita w'ebyensoma by'abaana bwato byannyonnyodde ensonga ezo naaba ng'azikkaatiriza era nagamba nti gavumenti eri mu nteekateeka ez'okugaba radios mu maka obukadde mwenda buli nnyumba bagenda kugiwa radio eyo eyambisi abantu bagenda kuba zeyambisa mukwongera okuwuliriza okusobola okusoma era mbadde mukimanyi radios nyingi ne tvs nyingi zikola classes ezo abaana kubasomera mwana atula nabeera ng'awuliriza buli kanaku nyina bemmanyi abamukwata bongesekawo malu bonge gye balinamu kasente batuula kuze bayita yagamba kubagiyita batya eyo banaye kwe basomera ennaku zino waliwo apu gye mukozesa nnyo ne mukola meetings zoom mwana atuula gy'atudde buli omu naye erimu nali tudde nga ndaba omu ku baana agisomerako naye ng'abaana amyuting eddoboozi eririe nga ne bamuyita otya tayagala akuulya kigambo nakimu okitegeera neŋŋamba yinga madamu ali mu kuyita gundi can you unmute the sound tusobola kubanga tuwuliziganya omwana sebo otayagala kudda bibuuza ajja amyutinga mutings nga ne bwomuyita otya tayita banenga kati okusoma kuno nga kuzibu so bwe gutyo bwe guli ebigenda mu maaso byebyo naye nga mufeeyo abaana bamwe basobole okubanga in the coming future basobola okuyita mulina okugobera bino ebiriwo kuba kati tugeza okuba nga tuadoptinga the new normal okubeerawo mu mbeera empya abaana okusomera ku bintu zoom bikibiki technology afuse technology waka nalaba abaana baseeka ng'asobobere waka naye laputaapu naaba nga tagenze okusomera n'asoma kuba buli ssaawa nnya atula n'asoma byebyo so mufeeyo abaana mugobere embeera eyo tusobola nga tutuma kinga n'ekipi ekyatuukaku kubanga covid yatatanya embeera